Ugandan lifestyle kutubera amanyanze wasuwa Emmanuel muri mutya mweba lakateke mutua nokubanga mtu goberera mukolo mu mugamani tubagana nyo waro mchala muwagizi wa NRM flag bearer kansala mulamba avuganya kuba kansala mu kitundu kye Gombe mu Wakiso omchalo nga ye Mariam Nayikoba omchalo nakende kuchigwa ako makage bwakedde okusanga omulambo nga gutengejja ku muti omulambo kuno gwaleteddwawo abantu abatamanyiddwa era nga n'omulambo guno tegumanyikiddwa mu kitundu kino kwega si mutuuze tabadde mutuuze wa kitundu ekyo mu Gombe munange omukyalo no flag bearer wa NRM mu katundu ako yakedde ku makya saa 12 amaaso n'agakuba ku mulambo ogwamuteekeddwa mu luggya lwe gy'atamanyibwa gye gwavudde kino no kyamutiisiza nnyo n'atuuka okwekubira ka enduulu mu kakiiko akakulembera ekyalo ekyo era ssentebe waako Joseph Katende n'asitukira mu bwangu ddala agendeyo balabe kiki ogubadde guli gutya na kiki ekihappening ekyekigenda maaso embeera eno omukyalo yamutiisiza nnyo ne yeewuunya abaamusuulidde omulambo baabadde bagenderedde ki baabalina ekigendererwa ki kubanga bali mu eri eno naye yagamba tayina buzibu bwonna na muntu yenna mu kitundu kino tamanyi lwaki abantu basolokera ku makya ne bamufuukira problem era ye kikukuutiriza ku byobufuzi nti there are those people abageza kubanga bamuwakanya abamwinako empalana abaagala okumulemesa obulamu be bakuta omunaabo ne bagumusuulira mu luggya bino na ebintu bitera okuhappeninga mu times nga zino ez'ebyobufuzi whereby we are living under a tense period tulivinga mu bulamu wa tension abantu naddala bano bena bufuzi babeera ready okwanganga buli kimu kiba kigenda obatuukako kati wuyo kansala obukansala okuziikira just abakazi b'abakyala mu kitundu ekyo ekye Gombe n'abanga yakiguddeko mu mbeera eyefaananyiza bwetu which is very bad. This is not good at all. Kimalamu amaanyi bw'owulira statements ng'ezo nga zikutuuse kunga bino byonna byatuuse ku nze kale nno abakutebe guli ogw'omukyalo ono Mariam Nayikoba bambi ekyamutuuseeko si kirungi olw'okuba nti yakedde kusisinkana mulambo nga bagulizza emiguwa guli mu kutengejja kungulu ku muti n'atyamu n'agamba nakoze eki kale nno byebyo bihappeninga ku sides eyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera kansuubire muli bulungi mwebale nnyo akadde ke mutuwa mbaagala nnyo mbaagalira ddala nze waswa Emmanuel.